How do you feel? I'm anxious. Yes, PROJOURN Media atumatuye omukulu Bobi Wine Essanyu limubuganye walabye ku mutabani we Solomon Kampala atumatu ngalimisinde Bobi Wine atuse nagamba nti omwana ono yakwata direction nze gyesa kwata era mwebaza okubanga essaawa zino atumatu alimisinde era nagamba nti lujja kuba lumu ngaatumatu ayimusizza fulaga y'eggwanga erya Uganda era nagamba ekintu kimu anti Solomoni ebyokulemererwa ate wodduka ne bakusinga ebyo tebikulya wabula sigala ng'okola nnyo kusobola okubeera nga oli world champion Bobi Wine ate mwatu abadde awagira mutabani we abadde awagira mutabani we ng'ate adduka emisinde wali mu ggwanga erya America PROJOURN Media. How do you feel? I'm anxious. Uncle Support. Solo. Go jump. Let's go, Solo. Let's go. Hey, kangamwao. Let's go, Kampala. Let's go, jump. Sir, yo.